Entiisa ebuutikidde abatuuze b'e Wantoni mu disitulikiti y'e Mukono omusajja bw'atondose n'afiira mu kirabo ky'emmere gy'abadde agenze okufuna ekyokulya. Omugenzi ategeerekese nga Sepiriyati Kenny ng'atemera mu gy'obukulu 92 era ng'abadde ava mu disitulikiti y'e Kapchorwa. Kigambibwa nti omugenzi nga tannafa yabadde ne banne okugenda e Kololo mu kulayira kwa pulezidenti kyokka mu kuddayo ne basalawo okusula e Mukono olwo basobole okweyongerayo nga bukedde. Kyokka ono olwatuuse okulya emmere yaliddeko katono n'atolontoka n'agwa eri nga teyazza engulu. Gye bazze mu wooteeri ya mukyala ono ne baliirawo emmere omu n'awummulira mu ntebe Mukama n'amuyita. Kino kyaleeseewo ebibuuzo bingi ku kiki ekyaviiriddeko omusajja ono okufa. Abantu nga si bamativu ku mbeera eri kubanga ekyamazima batidde nnyo omuntu okujja babadde batambula nga balina gye balaga ne bakyama mu wooteeri wano kitiisizza abantu bangi. Wabula abatuuze bateebereza nti kyandiba ono ng'abadde n'obulwadde obumusumbuwa nga bwe yagasseemu okutambula olugendo oluwanvu n'okubeera mu bantu abangi kyaviiriddeko embeera ye okusajjuuka. Tetumanyi kimusse oba abadde na ulcers oba abadde na kirwadde ki tetumanyi naye alese abantu ba Ewantoni bonna nga bali mu mbeera ya kutya. Wano we basinzidde ne bawa abantu amagezi bulijjo okwekebezanga bamanye embeera mwe bali ng'ekizimba tekinnasamba ddagala. Tekibeera kya kwejalabya, ebirwadde bingi tuba nabyo, kirwadde ne kikuluma nga tomanyi, naddala kati abantu abasinga bw'awulira olubuto nga lumunyoolamu aziyita alusa. Naye oyinza okulowooza nti alusa ng'ekyenda kye kiriko ensonga endala. Naddala omuntu asusse emyaka 70 okubanga buli myezi 3 ogenda ne bakebera agukebera. Ne bwe kibanga emyaka tegiri waggulu nnyo naye kasita obeera muntu ng'olabika nti oli mulamu walibadde weekebeza okutegeera obulamu bwo ki kye buli. Yo poliisi okuva e Mukono ezze mu kifo kino era n'ekwata omukyala abadde nnannyini kifo ono we yalidde emmere. Oluvannyuma poliisi ezze n'eggyawo omulambo okugutwala okwekebejjebwa. Poliisi egamba etandise okunoonyereza ku nfa y'omusajja ono.